Oh yeah. Amani gamagazi. Amani gamagazi. Amani gamagazi. Nabagafa busa. Leche sacha magazi. Echi sacha magazi. Echi sacha magazi. Nacho chafa busa. Ringanda nemi kwano. Abasadde n'abaana baboosi n'abakozi bezanya sindiketi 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 abantu bakusa balimba. Je suis un peu plus grand. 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 Je suis Ntu alo kwewa za kuange kuno. Tuwe vale kuwa na mtima mlonji. Uwe vale kuwa agaliza. Uwe vale kutula kwa kakato nukoyina. Nuka wakubantu. Uwe vale kusima. Chechi kulete doku wa kusima. Biengola. Chivokole mbia mtima. Mbia mtima. Ahumanyi. Kankubulire muno munsi omuntu buli wofuna omuntu akolera ekirungi. Nawe oba olina okusiima ne weebaza n'obaako naawe b'okolera oba n'osiima omuntu oyo. Kati nze ate gwe nnina okusiima eyankolera ebirungi bye simanyi na muwendo taliiwo. Kati kitange magezi kati essanyu eryo kandirage ku balala nga bwe mbakolera ebirungi. Nawe bale kusima munnange. Mukwano. Nade isiwa tulile kwa wakati na nago genda munnange. Okay. Nafuna wana. Chichi. Mkuse mungoe. Ngoe isireke. Ibeleke. Mja kuzijamu. Kandite tawa. Gare. Safu na kumutu yene ya ngamba, tijangu kuyambeko. Mti kuyambeko nkolezewe kubintu oba nkolezewe kungwe. Oli wanja ula. Katingida kuyambeko. Gendo umule muko. Nangi mkwasa gani. Yene ya enza wanjo kumutu. Kani mkwana. Hey, Mr. Pali. Atuja kwa wali. Ndi wano mbadde ku mutimbagano wano nga ndaba eggwanga bwe litambula. Manyi buli lw'embeera wano
bandi no kulave gwanga ligamba chi. So kwe kunsanga wanonga antiri ginye chintu chino. Oli otia? Ah, ndivulu njina yae. Oli msajanga jisimulava o. Msajja chino? Ya jangiri wa fiwa pinto yali akuma Edgar bamuitani matata yes matata matata okay matato yo kuvalwe bankuza ku mulimo wano nganza akulira abakozi namula bange emberaze tajja marako ne mugoba namugoba okutwaliza wamu namugoba ali yajogera nyo n'ebigambo byayogera n'asasamaza abakozi ne mugamba genda ndeka waba nasobola okukola nga babigambo bitono so ye taliwo namugoba mpinza okugamba namugoba kakati n'ekirala nina kyentiddemu sista wange yankubidde nzi kale namukubidde ngamba nzije naye ntidde okusanga nti wano ne bawe pinto babasuza busuza ate ekitali ekyo bali mumugotteko omanyi omunyigo oguli ewaka wano. Kana kulira bintami sibyagalaze sisobola simanyo banasobola nawo tusamanyira bintu byakunyiganyiga we bali wano abantu basuza basula wano tubasuza na ye bobango guliranga kya mugoteko we kwate kunze nze buli kimu wano bamugambye nti za kulira abakozi nze manyi nasuze wano nasula ani so olo kufunira akafunga ka private no jirachi we bakabulunye nga tewali tabu yonna n'ekirala wawulira nga toyagaddeewo nsobola okuwa ebisulumuzo ne nkusindika ewange n'ogenda ne weebaka bannazimba kutwaliza awamu amakangalina ku lusozi malungi manene buli kimu bwe kiri mazzi buli kimu bwe kiri TV luva okwaya so bw'olaba nga wano omunyigo mungi nga nkuwa ogenda weebeerera eyo nga tewali akuteteeganya ekibanga tekisobola kweyisa bubi. I'm going to go to the house. Ntandikirawo okubuuza ng'abantu mbannyonnyola ntya sinna we mbannyonnyola naye wabeerawo enkolagana yange naawe ekyo kiba kyangu kuwa ebisulumuzo ne nkwesiga ekyo kiba kyangu ekyo era enkolagana era tusobola okugikola we tugikole okkiriza ezo nzikiriza ddala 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 tekewa enkolagana Vango Kirizadi. Aleme kubeera waka nzeri bwe njira nkyabaza bwe naaba amaze okutereera tujja kuba tusobola okukola ki naye asooka akolera ebyo omulimu adde eyo agira akolera ebyo pinto ekyo okimanyi nti eri nze ndi mu buweereza nina bakama bange sina buyinza bugaba mulimu era nalibadde muwa naye tewaliwo kagapu konna we munyiga oba oliawo naye anti saagala nze atonzize mu bintu bya bulijjo bino eby'abantu b'edduuka nkopaayo kiro ya sukaali mukama wange tajja kukkiriza kati nange onzize mu ebyo nkumanyi ati ebyo omulimo si gwange ebyo tuleme biddamu kwata omulimo wa mukyalawo oyo aba mukyalawo nze nyinza n'okufa n'omweddiza okiraba kati ate olaba wawadde gundi olaba wawadde ono mutima nga n'obuyivu ne bwekuba butegeevu era na mukugu nnyo mu by'emirimu asinga oyo katatodawo ndayizerayize kati pinto kankubuulira ekyama ekikusika ekya kampani eyo si yange eyo kampani yabbiira taata we ye yagimukolera nze ndiyo nga mukutombuulira bugirlfriend bwo nga biira gyawa ssente todda namu ebyo naawe wa erena omulimu ekikyamu kiba kikyamu ndi muganda wo
fe nze nakuleka no sula company lisente zuna nozia nokola mweyo kati nokuwa bwi mukazi wo muri motandi ko kuberanga wesunda sunda uganda muwo muri mo nkoyo ko kubembekereza obembekereza fe nga twasolo kuleka ne tukugumira no bela wano nokulira wo wotaina wadeka kwato wotaina wadeka landiranga woli bintu tukole bwetu ti sagalo nsindikirize kwejusa olwo kubudamia okujja wano kugama ne juse wachina ani kwa kudami higwe bila kaka kwacho wano oliwa wano wano waga mugabo kwa sabaya sabo yani go sabo yani wa masika kisasi katuli wa masika kisasi omugenzi magezi wano yampao to tuinako kwa kwacho twa kuleka bulesi ali onalipo ali kula bi eh oi alaza koko singo kuimilia kwe kwa singo kuimilia kati wechiwanga wechito wechiri nyenda na kusindikirizo ogera kusindikirizo kugo tonja mukunyimilira mukutakali hata kati kuimilia ogera kukola chini ogera kukola choka kukola ogera kukola ogera kukola ogera kukola Bwobo inako chononya munne wala ne wala negendereza kakati pinto okugamba ebigambo bineno ngafefa magezi manyira baliyeri basiza tebaina che basobola kukola ne yenze nja kukwata gukasuke atanja kuisa bwanero kuwerekereza mukasiwo nobugoye bwo kwana amanyawo bogenda ku street nobere yonge mambo zesa tebinkwata ko nze to manyira owulira nchidamu inza fefa magezi mu bantu bo inosoko kuwe chichiba mu nyumba munene uzasoka inze nchidamu Fava magazi, njagalo shitake mkatuwa kwa karena akatono. Narinso biyo tata. No tusigamu, chisiza, nchiganda chafu, atene gufeva. Neda. Pinto, anfuki dechitwe chitaka saa. Nze chigenda kumpa niliza mulamu, okuwa goba wano. Kubanga bwe ngoba pinto kiregeza nawe mbanku kutwali demo. Mula, pinto tayiza kumala ku mirembe bwacho. Ajimaze kore. Kama bona wena wori mukwe malaka emirembe. Mula mukakubulire. Oyo pinto alabika ina cha nonyako. Nzo kwate kubo de mugama mubuda mye wano. Saza musango. Lwacha malaka emirembe. Kakana nawo. Azikakane bichi. Omuntu alimanya dizichi edembe lyange ndilikoma wano. Amas magali nti pinto okuze naye. Pinto muganda omukuze mwenna mwenna zeno ndi mukaze nti pasiza bwasanga akuze ngo chatu sanga pita kumala ke mirembe ebintu bya pinto mula debikutwala wanawe ebiti bana pinto tagwayo obanga mutegera no dayo buto kati awe kugambya ati kati goli mukulu we kati okumwe okwe wale ebiyo namwe jeko no banga tosola muli na chichisinga mula kale kati kole webiti mula nkusaba kulwa pinto nabyo akoze ebibi nene Toka mekunjoga, oyagala kunkuba, oyagala kumwanisa naye huyo. Nakugamba cha mukwana afudde. Sinafa, otanse mukwana huyo. Akolera byata akoleranga. Ate kugamba yoga bya chisiru. Gorozo nanjo gakutuka. Bachobe mula. Laba. Ye koti yo nochi pasu. Ate kati. Waza nalonda nonde. Kati ngenda kukube bya dala. Gokumani kwa nawe, gokumani. Gokumani. Ogala kunjoga kuma, ogala kunjoga kuma. Ogala kunjoga kuma. Bito ja kombe. Mula basaba mula, ndimwana ba Ya kukuku wa pinto. Oleka kuwana na kweke. Mwleke. Oleka kuwana na kweke. Aka. Mwleke. Oleka kuwana na kweke. Ya kukuku wa mchwa cha takisika. Oleka kuwana na kweke. Kamu lo vile. Nena kuku hawa. Oleka kuwana na kweke. Ne pinto wa itati. Pinto wa itati. Pinto wa itati. Eti. Ebisumuluzo. Ebyati.
Okay. Kamala kwa kira na wala avu. Inda kudira.